Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah. Wa salatu wa salamu ala nabiyyi al-arabiyyi al-amin, Muhammad bin Abdullah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amatendo, amajibu gasgaga amrizwa fi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu abu kesa abu ungeza tenagwe yebu zizako ngaweka Allah subhanahu wa ta'ala na weshtyo tumweba zenga na dalo kuture kanga tushariba lamu akaseira kano habibiti wabatulabe ya watuuliza tugena kubango na kubalero tutambuja kutopiki ya fejemula wagulu kuskrini ya mao okubanga tujukanya kujana yusti wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wabula chembalamila akaseera kano okubanga tweteleza nakulu akuna abasibye alhamdulillah mwesimye abantu onakulu alilo kusala kunjala kwerongosa nonakulu encha olwejjuma okweteleza biaunihi tabaraka wa ta'ala tukereko masajidi wetunasalira kabadeka akaseera nga ejjuma tetuzisaala naye Allah subhanahu wa ta'ala atukumiza omumasajidi tubele nga tubele woko bi idhini hii tabaraka wa ta'ala tukeleko tuwekuwe kubuwo tugoroleko tuwamaye kukanzo isingo obulunji na dale bieru biebisinga tusale kunjala tulongose kuwansi mkwa wagambwe utelezeo biyamu ni hii tabaraka wa ta'ala unakuruwa beiru ancha tuwenga tulete kikela tukena ruu ingilu unakuruwa lero makari bikastei ingila wetu tukena kubanga tuingide orunaku ora juma insha Allah tabarak wa taala ngatu yo nakurwalero tuline Sheikh Yàkub Abdul Hamidi Addali tugina kuba tugenda maso biaunihi tabarak wa taala okubanga twejukanya kujana wisi wa Allah subhanahu wa taala na butawe tugenda okujinonya obo oli aho nafe tube bantu abana yingire jana tafadhali Sheikh. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أما تندى مجفقى الله جل جلاله جل جلاله تصبت سيزانة نتولى بك كوم ما سوغمو ما بيقى وكاميرا زا اسكي مزرم الدعوة تصبت وشتب الله جل جلاله جل جلاله بقى لبفابو أبا اسكي أبيرينغ أبونغير آمان نوكفايو iyo busirambo wechitiba Allah jalla jalaluhu ekitufu kiri nti abawalimba banoonyeza era niwabeeranga ebigambo bingi bituuse eri umma tusaba wechitiba Allah jalla jalaluhu fe babituusaako tubeere nga tugasibwa nabyo biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Abantu abo tubaagale nnyo tubafeeko nnyo tubasapootinge mu mbeera emuba endala oboolyawo baina omulimu kutulaba ng'omutono tono naye nga munene nnyo eri umma naddala ku mulembe guno gwe tuliko biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Sheikh Huzaifah oyanjudde ensonga nnene ensonga ye Janah ey'ekitiibwa Allah jalla jalaluhu. Ekituufu kiri ndi mu nsi tunoonya Janah, eswala ze tusaala, kusiiba kwe tusiiba, abantu baasibye leero olwokuna, bantu basoma Qur'an ekyajjuma, abantu bagenda genda ku jjuma, naye kaweefuba oyo kusaddaaka, emirimu gyonna gyonna egy'enjawulo abantu gye bakola wallahi tegigendereddwamu okujjako kubeera nga tuyingira Janah ey'ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu. Naye kyewuunyisa nnyo nti ate tulwawo okujoogerako n'okugirowoozaako oboolyawo n'ebigambo bingi ebiri mu Qur'an omwo ne hadith ebyogera ku Janah ey'ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu naye nga birwawo nnyo okuwulikika mu matu gaffe oboolyawo singa tubadde tubiwulira buli kaseera twandibadde tweyongeramu ate mu kunoonya Janah ey'ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu. Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aina hadithi gye yayogera hadithi al-Qudus eva ku Allahu jalla jalaluhu bigambo bya Allahu jalla jalaluhu naye nga abyogedde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atinga si Qur'ani hadithi al-Qudus yali ayogera ku bantu abatuulako we batudde nga bajjukira ow'ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu
yayogera n'agamba nti inna lillahi malaika Allah yina bamalaika malaika fenna fenna tubamanyi ba bitonde bitonde byani ya Allahu jalla jalaluhu tumanyi jibrilu mikail malaika ezenjawulo malakul maut weteri ya atamumanyi kasitomwogera ndio mwamumanyi atateekeddwa okujja buli wa muntu yenna atenda kuzina akola nnyo kubavubuka kubavubuka malakul maut Allahu akbar kati malaika za Allah nyingi naye mu nyingi Allah zaalina ayina ba malaika bayina omulimu gwe bakola omulimu ogwo yalitamisuna majalisa dhikiri banoonya ebifo abantu we batudde nga bajjukira Allah naye basanga ebifo ebyo bazzaayo amawulire mu maaso g'ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu bamugamba nti ya Allah tusisinkanye abaddu bwe bati ne bwe bati babadde bakujjukira nga boogera ku mateeka go boogera ku bigambo bya nnabbi wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah ababuuza nti bantu abo bemusanze mulowooza lwaki bawuliriza ebigambo ebyo nagamba nti abantu ababiwuliza ku lwokuba nga bakola ki bakutya nabagamba bantya bantya kye kibaleetedde okubeera nti batuula mu ntuula ezo Allah ababuuza naye nga abimanyi just atulaga omuntu oyinza obuuza omwana wo naye nga byombuuza obikola ki obitegeera gw'omusiŋŋano bimanya naye oyagala olaba anaddamu atya kati Allah abuuza bamalayika alayhimu salaatu wassalaamu nti bano abaddu bantya kye kibatuuzizzaawo nti ye Allah naddamu n'agamba nti bantya okunti okwo baki kye baagala bamalayika bamuddamu ne bamugamba nti ya Allah yuriduna aljanna abaddu bo baagala ki baagala jana addamu n'ababuuza ekibuuzo n'abagamba nti hali ra'auha ejjana eyo gye baagala baali bagirabyeko bamuddamu ne bamugamba nti ya Allah tebagirabangako n'abagamba nti kaifa law ra'auha kaifa law ra'auha kyandibadde kitya singa abaddu abatejjana baali bakojeki baali bagirabyeko kwate tugirabangako ne buli omu omuwulira Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar Allah mpe jannata aso omuliro kati Allahu jalla jalaluhu abuuza agamba nti abaddu bano hali ra'auha ejjana baagirabako bamalayika bamuddamu bagamba nti mukama waffe ejjana tebagirabangako bagamba nti kiri kitya singa baali bagirabyeko malayika zimuddamu ne zimugamba nti singa baali bagirabyeko bandibadde beeyongera atwe okuginoonya n'okukola emirimu egiraga nti baagala kugiyingira ono kaweefube gwe bataddewo bandibadde bamukubisaamu nabekyo baganda bange ab'ebitiibwa eyo jjana y'ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu fenna fenna gye tunoonya naye tuyinza okuba kye tunoonya tetukimanyi naye tusaba ow'ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu agitutegeeze ejjana ye era tukozese tubeere mu baddu abakolera ejjana y'ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu omuntu ng'akolera jjana tayinza tunulamu sente zaalina n'alabamu enkumi bbiri zokka zajjamu ezo n'azisaddaaka nga mulimu ebizike mulimu emitwalo ebiri mulimu omutwalo mulimu ddoola n'anoonyamu kale ako lukumi akeefunyizza munda n'akajjayo n'akateekayo tekisoboka yo oli anoonya ejjana anoonyamu nooti eri esinga obunene gyateekayo mu kkubo lyani ya Allahu jalla jalaluhu eswala esinga obwewombeefu n'obwetoowaze ejjudde wuzo olugoye olusinga obulungi zayambala kasita abeera ku mirimu egigenda okunoonyaki ejjana y'ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu kyaseeka Huzaifah abadde wano ng'atugamba nti ekyo lunaku lwa jjuma bantu bambaleko bulungi bantu basale enjala abantu leero balabikeko mu saaluuni ez'enjawulo nga beetereeza bantu bagambe ye abasiraamu leero ate babadde ki jeno nga bayitirivu saaluuni zonna zonna basiraamu nga bazimazeewo kyanti enkya jjuma seka wenyini bakizibwa okukola kumasaaji babakolemu kumasaaji kubanga musaaluuni tuzibeeramu batusalako ku nviiri batukeya masaaji oyo ali atya kubanga yabeera ku sente zo sheekha masala ago tujja kugalaba omulundi omulala insha allah nekkiriza leero abasiraamu beetegeke mubasale enviiri tebakikola tujja kiraba olulala tujja kukiraba tugendakijja okukiraba insha allah bannaye saaluuni tugende tuzisaleko zonna zonna tuzimaleyo nga ensonga yakwetegekera jjuma y'ekitiibwa allah amakanzu aganyirira amalungi bintu bino mulemu birekera bakhatiibu
bakatuibu wakasibu kujumai baba nyirida omuzikiti gwanagwanu ogusana sajja limu ye kubiyaka o bali mu byovulo byabwe bali awo tebategerekeka khatibu ye kaya linaka wo wo ya ine kanzu nyirida ya tadeke nkofira bali tebabifako Bamba de maski zoka. Nasa bamba de maski zoka. Maski simbi banaye tubachitwa yabubi maski tuzambale ne SOPs tuzugobere ne yate botuwanga tutuso ogondere ebikolwa bibatuya gidde bakama baffe bano abawa nokunsi bote bibere rabbul alamin. Jalla jalla. Anyate egomba kulaba ku Nabi sallallahu alaihi wasallam agejia yambalanga mu. Osho jakali atisti kujimaru nakurumu. Ojeko mukanzu tugezeeko kwambalanga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kule juma tuchuse uluna kuluchuki bantu bagambe juma Sheikh nali nsoma ku juma nene unyo na kule juma una kule juma a'zam inda Allah min al-eidain Allah dusinga yide bi duamani masoga Allah na kusinga yide meka ebbi nenze kuyidi sira bayo muntu atawana nnyo idi Ina kuita tenga ya ntula bafe ya nja ulo muko. Yidi ya nja ulo. Neche tuko la kuyidi. Hale tuwandi chikoze nyo. Kuruna kure njuma. Tengisa nja ulo nebi fibi yankoko misoka muko. Allahu akbar. Ebi fibi yankoko. Kuruna kure njuma. Biyandi badibi ya maanyi. No kuchari gana. Kuruna kure njuma. Kwandi itiride. Okusadaka. Kuruna kure njuma. Chandi badibi cha maanyi. Wachimanyi niti. Kuruna kuruwa hidi. Abantu balufula lwanja uro nyo nyo bajita special day era omuntu asobola okumala naku nga ssatu nga yetegekera Eid ekitali kikyamu kugula kanzo mpya kunaku lwaki okulya ku mmere ennungi kukyalira ku bantu kubeera mu mbeera eyessanyu kunaku lwa Eid kirungi nnyo naye ate tugayadde nnyo kunaku lwa Ijumaa sayyidul ayyam olunaku olusinga ennaku zonna فيه خلق آدم عليه السلام. ولناك آدم عليه الصلاة والسلام ليتون دبوا. لناك الواجب تيبوا. أبجت الشيخ وزيفة. سبب السلام والنا. بجزيكم غيب الصبر. ولناك لنو. بلو جانج وانزي. بلو فولر وانج ورو. مكو أمبارا مبيو كوريا. مكو يتجي كمبيري مبيندلا. نينج تلوتيك دوا شوكولاتي كلناك الواليرو. لناك الوكنا. Tuyino kwe tegekira ku olunaku olwenja biidhinihi tabaraka wa taala. Tusaba ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu abeere nga atusaasira. Banne olunaku lw'ejjuma olwo lukulu naye mukkirize tugende ku mulamwa gw'olunaku olwaleero nga ye Janah yo ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu. Mwogezi omu yagamba nti banaaha Allah yagizimba. Wazayyanaha Allah jalla jalaluhu. N'omukono gwe. Allah yajizimba Allah taina malaika si yanagirawo Allah yenyini banaha yazimbe jana labina dhahabin wala bina fidda Allah labina dhahabin buloka zayo nga bazimbe ebisenge byo mujjana Allah yakoyesa ejinji elimu lya zaabu edali ya feza wa midatuha almisk miski yakolanga semiti wakati wa buloka ebiri banaha Allah yajizimba ejjana wazayyanaha najiwunda Allah tantaziru ahlaha teina berinze okujjaka abantu bayo ejjana erinze bantu bayo abagenda okubeera nga bajiyingira Allah jalla jalaluhu yajizimba najiwunda naye teina gwerindiridde okujjako nze naawe abanaakolera ejjana y'ekitiibwa Allah jalla jalaluhu Omuntu bwazimba nyumba oba ekizimbe kyonna aina wakituusa naggalawo n'enzigi era abanaku oba abali wansi w'eddaala lye basobola okugamba n'omusajja alinda ky'okusula mu kizimbe nga balabira ddala kikoze ki kiwedde naye ye nannyini kyo alaba nga kikyayina ebikikolaki Ebikibulamu. Naye ng'ate waliwo agamba nze yange n'etuukawo nze nebaka buki? Bwe basi. Kati ebyo bibulako babiyita kuwunda. Omuntu n'awunda. Ennyumba n'efuuka matiribona. Kati ow'ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu yazimba ejjana ng'agizimbisa zaabu na feeza. Bw'amala okugizimba Allah ne matiriyo oyo ow'ebbeeyi ate n'agikolako okugiwunda. Labina dhahabi. Labina dhahabi.
Ate n'amala n'agiwunda. Nze nsuubira nti kyokka kyokka eky'okugizimba ne zaabu ne ffeeza kyandibadde kigimala okuba nti etemagazaabu ne ffeeza ye eyinza n'okuyimirirawo bbulooka gy'oteekako gye batwala bbulooka gy'oteekako ne security neweebaako okuttiŋŋana kko tekuyinza kubulawo olwo bye yagizimba abantu nga bayina ssente zaabu bamala gamuzimbisaera 99 awo olina okkoma ate si zaabu oli ono lweduniya si yooli allah gwategeeza faqat takribu kutusembereza kifaananyi nti zaabu kubanga kijja mu maaso go nti kinene naye si zaabu oyo min khalisi liqiyani غرفاتها من لؤلؤ وزبرجد أو فضة من خالص العقيان الله وقصورها الله الله أكبر إيه جنا يعني سون الزابو غورو زاكو أولي فيزا غمجيري مجرون بوانس سيو يو أولي وا الله أولي ومسونسولي الله غواتي جسو ومجانا لكو لفو ياج إيه جنا كاتي إتشيبوزو Oweekitiibwa Allahu jalla jalaluhu bw'abanga zaabu ne ffeeza ne misiki byakozesezza mu bisenge ebizimba ejjana gwe ki ky'osuubira mu jjana ki ky'osuubira mu jjana kubanga omuntu bw'azimba ennyumba nga yattaka n'emmuli n'essubi era naawe osobola okugamba musajja oyo ebintu ebiyinza obbeeramu ennyumba oba obibalaanogandikati ono ayinza okuteekamu kano ne kano ayinza oteekamu ayinza okuteekamu ekitanda naye ng'enkondo ziriwa ziri mu ttaka tezifaawo tekisobola kwetengerera ku bbakabuyonjo y'ennyumba eyo nayo nayo soogikuba ekifaananyi n'ogikolaki kati buba budeeya abaganda bagamba nti enkula y'omutwe yekuwaki ensanirira yekuwa ensanirira omutwe engeri gye gwakulamu gy'osinziramu okugusanirira oguma gulina amasiga eno nga gwekitwale nga wenkigambye almuhimu omusajja bw'azimba ennyumba nga yasubi osobola okukuba ebifaananyi byonna n'omanya entebe ezinaabeeramu eyo ennyumba ekitanda ekinaabeeramu eyo ennyumba kateni ezinaabeeramu eyo ennyumba buli kimu ekinaabeeramu eyo ennyumba ne kabuyonjo ngambye osobola okukuba ekifaananyi n'omanya nti kati awo tulina onoonyayo enkoma kituufu enakuba yaki yankoma yalukoma embeera eyo kati omusajja singa azimbaera ennyumba nga ya bulooka era naawe ekifaananyi oliba okikolaki okiraba ate nazo zanjawulo okusinziira ku pulaani y'ennyumba engeri gye zeezimbibwamu ekugamba nti omusajja ono azitowa bw'ati ayinza okubeera bw'ati kabe babbi nga babba engeri gye balumbamu olubiri ate si gye balumbamu ewuwo seka Huzaifah aa kubanga eno enzimba eraga nti ebiriyo byetaaga mmundu ebiriyo tusobola okuba okubya eŋŋumi ebintu netubikolaki netubitwala tuyinza n'obuboggolamu obuboggoza matu nebavawo netwala byetukozeeki kakati ejjana y'owekitiibwa Allahu jalla jalalu labina dhahabin wa labina fidda zaabu ne feeza zebbulooka ezizimba ejjana y'owekitiibwa Allahu jalla jalalu kyobula omwogezi agambye nti banaaha jalla jalaluhu yagizimba allah jalla jalaluhu wazayyanaha n'agiwunda n'agikola finishingi ye allah nga bwe yayagala wanakuba kusereka kolaki ebyo byaggwa mu matiriyo webbeeyi kati ate n'amala n'akola finishing allah jalla jalalu n'awunda amadinisa gaamu n'awunda njogera ekikapeti zaamu kubanga toyinza kuzimba nnyumba ya 99 netusaba nga otaddemu ekiwempe kino ekyagundi tuyekapeti erimu bino byebasala eri mu kitoogo babikaza ne bagatta oyinza okukisanga mu nnyumba y'omugaga kati kapeti okusinziira ku matiriyo allah gwakozesezza ze kapeti eziri mu jjana yowani y'owekitiibwa allahu tabaraka wataala tantaziru ahlaha teyina gwerinze okugjako bannyiniyo bannyiniyo kati ekibuuzo bannyiniyo be baliwa abo betuteekeddwa okunoonya naye nga yejjana owekitiibwa allahu jalla jalalu yagikolaki allah
mugezo mu yagama anti mani yashtari dara fil firdausi ya'muruha Allah mani yashtari dara fil firdausi ya'muruha ani anagura yo ani anagura yo inyumba ngajugure eri mu janeti bwani firdausi jitwale nga estate firdausi jitwale nga ki estate buli omayi namu akafo kati ani agura ya akafo naye bamuteremo olubirirwe amuteremo ki estate ze dunia wezibanga zikulemye ate za akhira tezikulema Allah za akhira tezikola ki kubanga poroti zeri elimu akhira Allahu akbar zabei Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yogira mu hadithi ntufu hadithi ki ntufu ngagama anti la mawdi'u sawtin fil janna la mawdi'u صوت في الجنة خير من الدنيا وما فيها الله أكفو مجانا أكجامو ومغو أكغو أكغو كوبا مغو نيزو كوبا نجي ديشينيني أكغو سيكا كغو كبا كين كانا كاتيا أكغو مو بغو بنو وبتوني دابا ما بسينغا باسوما كوبا بمان بابو تكوبي سانغا handwriting وبتوني تونو وبتوني تونو باكونو أكغو wekasobola okutuula mu jjana y'ekitiibwa Allah akafo ke kayinza okutwala Nabi sallallahu alayhi wa sallam khayrun minad dunya wa ma fiha ekyo ekifo kya bbeeyi okusinga eddunia n'ebigikola ki akoko akagenda mu akaggaako akagenda mu akaggo khayrun minad dunya wa ma fiha kati otwogera ku poloti tali mu labina dhahabi wala bina fidda tebanateeka mu ko muzimbo gonna wabula ettaka kitwale nti ettaka oba ploti we bagenda okuzimbira olubirirwo ekibangirizi kyo akafo mucho nga boteeka wa akagowe kakoma gwepima ettaka eryo mita eziri yawo n'obugazi n'obuwanvu na buli kimu ekyo kisinga bei yaakyo khairu mina dunia wamafia nebo leto obugagga bwense eno sente za bagagga bonna bona ku account nozikola ki nozijjayo na mataka ge bagula nago ne bagatunda era sente nezikola ki nezivamu ne dunia yenyini nyine ene tujijjawo egende egula akafa ku lesogola kagula kubanga akakafotekenka nanga dunia ne tugesa dola tugambye byonna sheikh atete tugamba byo kabyo nabi bine biri mu ntyo yogeya mu shillings za fewa si shillings atene dola nayo era yo si ye paundi waliyo sente nene waliyo sente nene na yezo nazo nabantu zebalina neze bali bela nazo neze bali babadde nazo kuvira dala kwa Adam alayhi salatu wassalam aka akafoka beyo zikola ki ninga biki ebigule Allah ebinjagalo luwozeeko ngabwe tuogera kujjana kubanga omuntu asobola kujjana kusigira ekifaananyi wano waliwo poloti mpanvu bweti eri bweti eri bweti naye gwe kyoba olinda kiri ekintu eki nkoze ntya ya sente mmeka Allah ngituuka ko ntya ebyo bibuuzo bibyo byebuuze ofune ansa naye kyetuliko olwaleero kusigira kifaananyi kujjana yaani ya Allahu jalla jalalu akafaako khayru min ad-dunya wa ma fiha ad-dunya yoye nyini kajisinga nebigirimu kiri kitya kubagenda okubera nembiri mujjana bagenda kuba nabugagga bwenkana wa Sheikh Huzaifah Allahu akbar bagenda kuba nabyenkana Abu Ishaq al-Ilbiri rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a yagama anti wala tahzan ala ma fata minha Allahu akbar wala tahzan ala ma fata minha tona kuwala kuiba bikuyiseko wano mu dunia ate siguze ku motoka ate sisuze ku mu nyumba ya beyi ate banaye sambadde ku kanzu enyirira sibadde ku landi road sirinye ku nyonyi biki ebirala abantu bibegomba bandi bibegomba sibadde ko na bizimbe mu kibuga sina ya apartment singa zange sina yo chi wala tahzan tona kuwala ala mafata minha kuiba bikuyiseko mu dunia wano ndiri wata nakuwala oyinza wata nakuwala nge bintu nabikuyiseko sebo nze moto kabavuge nga sivuga nime kuna kuwa enyumba bazimbe nga sizimba nime kuna kuwa otekeddo kubanga otekeddo kubako chompa nzo kubera nga wensula watonya nenga ani mu mativu siri munakuwavu
Oteke ndo kubo kungo inacho nsubiza. Chengi ndo funa. Uruva nyumaro kuita mwene mbira jinkulashi. Elana ya jituwa. Abu Ishaq al-Elbedi. Ya gama ante cho chikole nye cho buta na kuwala mudunia munu nechi. Ntucho nacho nechi kuiseko. Di. Idhama anta fi okuraka fuzita. Allah. Bonabanga kwa akhira. O inayo poroti mufiri dawsi. Bonabanga kwa akhira. Oyinayo poroti mujana yowe chitiba Allahu jalla jalaluhu akbar wa lillahi alhamd. Oyinayo poroti mujana baganda bange tutandiko kunonya sente tukwato obukebe sebo oba tunafuna buno bwe basula mu 10 sima nche tugenda kukola oba tugenda tugulaga sawa ganene tutandiko kusonda esente ezigula poroti muchi mujana Allah tutunde byo nabe nabe tuli na ebyobugagge biri mu dunia tugule akafo muchi Mujana. Allah. Allah gama sura tawba. Inna Allah ishtara. Minal mu'minin. Anfusahum wa amwalahum. Bi anna lahum al-janna. Allah bakiri zayabagula kubino. Anfusahum wa amwalahum. Bobe njini Allah yabagula. Nesente zabo zibayi nanu mudunia. Nazo ya zibagula ku. Naba wamwe chintu eche beyi. Naba wa mujana. Naba wa muji. Chora ba sahaba fil qital. Naba genze muntaru. Nga tebe sasira. Obo mufumise mchifuba. Obo ufumise wa. Obo ufumise wa. Yama njiji agenda. Singobu la mbebu genda. Allah. Bachitu kwa kuchoku sadaka. Nabi agambi ania sadaka. Tu ina obo yetafu. Webu ti. Bajana vyo na. Mbele ya liuwa ukosebu. Mbele ya Abu Bakari. Abu Bakari Umar. Radiyallahu ta'ala anu. Nabi yake waliwo buita vanne tulete Umar yajja naduke misindi na aleta ye yasokawo na gamba lero buchanga Abubakar yansinga lero mukozeji musinzi era naye na awuliranga amanya alina machi kubanga bo yagenda ye mu nyumba ye yakwate byobugaggabye na yabuluzamu wakati naga kine kitundu kanchiwe Allah kine kitundu kachindabire ne family yange na abantu bange na gamba kadatanya nansinga na asirika bwati Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu bwe yayingira kubanga bama ya chiche bagula bagula chi jana jana yo chitiba Allahu jalla jalaluhu Abu Bakar bwe yatu kayena yanje bibiye Nabi sallallahu alayhi wasallam enkola yeji yakoze ku Umar kubaya mubuza namgamba oleseyo chi namgandi ya Rasulullah taraktu lahum nisfa mali zende se chitundu cha sente zange Allah Abu Bakar bwe yayingira Nabi ambuza anti Madha tarakta li ahlika. Abantu wabalike ndichi. Naganti taraktu lahumu allaha wa rasula. Allahu. Zimbalike ndi Allah nashi. Imali yunoy nanjiresi. Namutume. Kubanga inachagula. Inna allaha ashtara minal mu'minina. Anfusahum wa amwalahum. Bi anna lahumu aljanna. Bayinachi. Bayinajana. Nabachitu Sheikha Huzaifah. Zisimanyina yijana. Wallahi. Nene. Nene. Era ngazi. Era ekifaananyi kyayo. Kiyinza obutagwayo ku lunaku olwaleero. Naye tusaba ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu. Fenna atuwejjana. Allahumma. Ate tumusaba ekitiibwa Allahu jalla jalaluhu. Fenna tusobozese ku mirimu egyo egiyingiza ejjana. Tubeerenga gye tusinga okukola. Kubanga omuntu anaasubwa ejjana ajja kuba naafiiriddwa ebintu bingi. Ate omuntu Allah singa naamuyingiza ejjana ajja kuba awangudde oluwangula. Allah gamu suratu Ali Imran faman zuhziha anin nari wa udkhila al jannata faqad faz Allah gwali smatura namusasira namusura kakasubi nayingire janna gawonyo muliro faqad faz tadda mukwela likirira nsonga yona agina bamaze ajja kuba maze ate chichi Allah chichi ngoli mugenyi wa Allah chichi chogamu Uchali ya busayi buchali bakule mbeze bansenu. Gena musieta usi wafi wanyetemi. O musajyo ya soro kula vili ya nungamba hee. Elano uli yangu otebe nkede. Nunga katebi yangu yonabi kozeshi. Biwi di. Neba nange tugenda kuingire jana yuchitiba Allahu jalla jalalu. Tubele kumuliru wano. Gwa Allahu jalla jalalu. Nga muliru wano wafi yani. Allah. Jiranu malla yuuthi jiranahu. Omulirwano gwoyo atana kuwaza milirwana aje Allah jalla jalalu tusabu ekitiba Allah tabaraka wa taala tusoboze sesebo tuberenga tuyingire jana ekitiba Allah nyizo obutayongerako kusinga ko kubigambe ebyo bi idhinillah
na ye ndozo yinzo kuberanga owumba owumba twetu agira da somo kama wange insha Allah okubange janye tweyongera okutegeera bibe bigenda tuyingise jana twetanye biliwa bakubanche obudde bugenda olumunye kutusalako tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tusasire azokubanga tubitegeera kubanga emirimu gyokola jo mingi obanga zitayaga olamira baganda baffe abatulaba era batuwuliriza nti mirimu gye jana omuntu yenna ayina ebintu byabalanga ayagala oyingire jana ya washitiwa Allah subhanahu wa ta'ala mkula amine mimu jino tujirikanga na dhali bintu bia nawafiri bintu bia chiyaga nile chitala nga kena kabili before subuhi nga subuhi tena bao nga go ya gala Allah subhanahu wa ta'ala kuwajana bintu bia chiyaga nile yu wala yazalu abdi yatakarrab ilaya bin nawafiri hata uhibbahu Allah subhanahu wa ta'ala tukama hadithi al-Qudus umwana adam taswa kusigala nga sembera jendi ne mwagala nga ebintu nga sembera jendi nange ebintu byakiyagalira ekitegeeza ebintu ebisembeza okumpi omuddo n'abeera kumpi ne Allah gye emirimu egya sunna egyakiyagalire era kazino zetusaala eswala nga tennaba swala nga ewedde adhikaali kusaddaaka ebintu ngaebyo Allah agamba mu hadithi al-Qudus omutaswa asiga nga sembera jendi ne mwagala kwamba bagala kusembya masuka naye Allah tabagala ena abuza yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum badjao nagira wa idha qamu yusalli qamu kusababahu abanafus ne Allah banongo mtu asembya masuka Allah ngane Allah mwagala natuka ku daraja anti mukwano gwa Allah jukira la inna awliya Allah la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wakani yatakwa kani yatakwa Allah akbar abaje omulezi wabwe Allah bamukirize omulezi wabwe ne bamutya kati bintu byakiyagalirenze byenkulambira muddu wa Allah inna yenna yagala okuyinga ejjana yawasitiwa Allah subhanahu wa ta'ala alaika binnawafiri nkulambira okwekwatanga ku bintu ebyakyeyagalire era kabiri before subuhi ozisalenga osalengayo eraka nya nga dhuhuri tenabakubaawo ebbiri nga dhuhuri ewedde waliweze kumi n'ebbiri zo zimanyikiddwa waliwo neziriwo nabbi zeyayogerako sallallahu alayhi wasallam nga zirimu ezo kumi n'ebbiri nga before asr nabbi zeyayogera ezo nabbi sallallahu alayhi wasallam azitukubiriza nazo hadithiyaweeri naga rahima allahu mraan salla qabla al'asri arba'an Allah asasire omwana adamu nga ewulira nabbi akusabire edduwa Allah akusasire edduwa ng'eva wannabbi agisabidde bonna abalikola ekyo paka kiyama khayru khalqillahi kitonde ekisinga okuba ekyebbeeyi nekikusabira edduwa rahima allahu mraan Allah asasire isima Allah asasire ruqayya Allah asasire fidausi sulaimani rahima allahu mraan salla qabla al'asri arba'an asadde kabla al'asri arba'an nasubu asri tena bakubaawo n'asalira akanya oyo Allah musasitegeeza omuntu azisadde before asri ali mukusasira kwa Allah kyogamba nti omuntu bwasaala zine ekumi n'ebbiri ezimanyikidde omulala ye n'asaala zine ekumi n'ebbiri ate n'ayongerako n'ezo baba tibali kyekimu Allah seka waliwo ebintu ebyewuunyisa Allah atuwa ebintu nga byanjawulo kivaba Allah mwenkanya jalla jalalu Allah mwenkanya nyo Allah mwenkanya fenda bana adam tuli bali azamanya ne Allah mwenkanya tuva yakola ejjana ajiteka nga ye ajigaba Allah ne bana ingezo muli yabagaba kubanga yajitu waffe ha nga nseka yako boyo ne Allah kubanga mwenkanya tuva ne yawmal qiyama yagenda okubala alyawma tujeza kullu nafsin Allah yagira unakwali ngina kusasura buli muntu yenna agenda kusasura la dhulma al-yawm ne Allah jeha mahallu shahid yaga la dhulma al-yawm Allah akbar dete liku lya zamanya rwachi cheche yaga dete liku lya zamanya inna Allah sari'ul hisab Allah yake nyini Allah subhanahu wa ta'ala yagenda kutawalla mas'udiyya ago kubanga ya lamula ya gama nti ono kino ono kino kiri ate buli omajja kakasa nti nze kyebannamuddeko kyekyo era Allah okuleeta ekyo kye yali ategeeza fabanadamu twelyazaamaanya naye olunaku luli la vulma lyawm tewali kulyazaamaanya kwonna inna allaha sari'u lhisab kye bayita vulum tekiriwo kitegeeza tewaliyo kyogamba tewaliyo bagezigezi
Eyo kujananga bajigaba abana kuyisiza yisiza we mpapula awo omutawo andu andu amanya ebintu byenguzi ogeyeguze oyite wanu gire boti abamba leme kubaawo Allah ne Allah yogere kigamba naga dalika yawmu majmu'u lahu nas olunaku Allah lwagena okunganya abantu bonna wadhalika yawmu mashhud wadhalika yawmu mashhud olunaku olwo buli muntu agena beerawo buli gubaita agamba hadir hadir teri agena babuze Niba tukina ku parade nga tuli masomero. Niba ita gundi nga taliwo, gundi taliwo nge munonyi mudom. Omudete wa. Nenga olumya tuosi afunyo musomo yako zechi. Neru yo lunaku dalika yawo mu majmu'u lahu nas. Nwe lunaku abantu fenna tugenda okubaawo. Kuva ku mulembe gwa Adam alayhi salatu wassalam. Fenna pa ku mulembe gwa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fenna tugenda kubaawo wa dalika yawo mu mashhud. Kenya gina kubabu zindi. Fina tugina kubawo. Allah subhanahu wa ta'ala abu zee. Abadi abamani. Abadi abachibu na. Demanda mulku liyawu. Galla fina tuyawu. Tusidi se. Anyo mfuze sawe no. Anyo mfuze sawe nagino gabe jana. Anyo mfuze sawe nagino sara wabandu wagene mulido. Lillah. Yedimu Allah. Al-Wahidu al-Qahar. Omu wati. Omu kasi. Allah subhanahu wa ta'ala. Akasebi tonde vyo. Okubanga bidi. Nabisi gise tewali yadde ekyogera. Nabwekityo banange tugeze kukolera ejjana eyo baduma Allah subhanahu wa ta'ala ejjana eyo Allah jalla jalaluhu aziteekedde uiddati lilmuttaqin Allah aziteekedde bantu bamutya bagambye nga babulya ebintu bibiri ekisooka ebintu bya sunna Allah agambye ejjana eyo uiddati lilmuttaqin Allah aziteekedde bamutya Allah ekyokubi kyenzizaako Allah n'akyogera alladina yunfiquuna fissarra Allah wadarra Banna kabantu okata ku musawo yaabwe kyekyo kubishye mbalamira bwana ekwata ebintu bya kiyagalire ate n'okwata ku musawo kintu kikulu nnyo ebintu bino bitukolera ki ebintu byonna nawafiri n'ekino kyoyogera bitusembeza masuka Allah entuka nga tufuuse mikwano gya Allah nga Allah twagala nnyo kwe gabitu twala kuyingira jana jana kubanga tuyinza kubeera mukwano gwa Allah aino yingira muli gwezo ba mukwano gwa nanga msetawo sitotuka Sisoboka kujama tuyagala bwagazi ko singa tuyagala yani watu yagala yawa mayana kuita ngu atera ino kunonyereza bwachi innal muhibba liman yuhibbu muti'u Allah taiza kuita leno ugana Allah akwagale akwagale kuingiza jana oyinza okuwalira kakati badu Allah subhanahu wa ta'ala tugezeke ebintu ebyo nadala nokusaddaako kutukuyitirize nnyo mulimu ebintu ebyangu ennyo seka ebintu byangu ate Allah twanguiza omulembe guno bintu byangu omuntu asokusaddaaka nga bisigadde wakati wena Allah we Tewali amanyi no abanga nyigamu wano kusimu katono nyigasimu bwa naga ndi SK yo batawanyizibwa okubanga data abatawanya bakola ki kamera zili awo bazetaga betaga ki ah nauga kwa nyige ko nange ntekeko oba program yo nanga ya dini oba kuyamba ko mwetavu omunyiga bunyizi mukono bwoti nti wali ya danya abantu nabuzo twagala nyo kamera nga weli gita bwoti ne bakyusamu nkeno kwata kuwa namu kwata kumungalonga eba mkuwe shifana nyi mbwa kwa lachi banyage swada kezo tungantuka maso ga Allah nga wali yompeo na tuwali chidiyo na hiyo kwata kumungusa ungo sadaka kuruwa mwlezi wa Allah mweba simu jinyigie kwa simu gamendi delo shekhi Yàkub delo nsimi mkama wangi nage maso ga Allah ato kusadaka banyage testegeza waliwa mtaso wa mnechi labo alhadaya chisabu tichina busibu so ganti mnaye ya dono omugaga neba muwa ebilabo babisaddaki babigaba no muntu omugaga neba muwa ekizabo so kisadda noga ndi na idero sega Yàkub ankutereko ko kasente nawe ejuma nawe kutambulye bulunjo sike ku kifiche enkoko edwa yo mwali mujana akuwa obo muntu omweta avugona akwata no muwa edwa jana akusabya masoga Allah tomanyi chiche na akola muwa tuitirize nyi emirimu ya sunna emirimu ya sunna tuitirize nyi nokusaddaka nokusaddaka Utuwa tuwa kato kuingire jana. Jana ya Allah subhanahu. Saba Allah ajituwa isa. Saba Allah jala jala. Allah akumar. Abelenga ajituwa. Sewa sika Yàkub nga tuma liliza. Saba Allah jala jala luhu asasire. Aba muku baganda wafe. Aba ni muku nyigirizi wa esa weno. Saba. Banji banafe wali muku nyigirizi wa. Mbele. Muka sila kano. Mbele mwe wendala. Umuli omu kuba hufadhu. Aba li kumidi ya zino. Saba Allah basasire sebo nango nakwegwa ta Allah itangize seza ka accident na ye alhamdulillah mungu nabiranga aji bugula mbwati ne deri
Nenjibuka mukubanga Allah. Allah so Allah binene. Na ye muganda wa fomu. Gwamani afizu Yahya. Suluhu. Kaboda ite kabalise kutaka kati. Bali kutaka. Alia okuguru kwa gize muko katinti. Nenga alhamda taina nyobuzivu. Nkede muuliza ako. Nangamba alibulunji ko. Nemugana hangomla ya faiswari. Nyati na yafunye boda. Aksidi. Nyati na yibi adibida. Nyibi ono pitala. Ati wale ni anafizo mlala na inga jichimu. Mbeda bali mukasira ya kunyigirizibwa. Na yetu batayeko mduwa. Nima kanda afiro na balala. Abali makomela. Abarwadda bali mulagu. Abali mulwadi ya genja ulo. Abawani kidua maguru. Abakozechi. Abatungibwe mitwe. Abalungo sewa. Bwena tubatayeko mduwa. Obo liyao. Allah subhanahu wa ta'ala. Anabasasila. Anabasusa. Sema nangi kiliza mkusabe. Ahoe nini. Naam sewa. Doze nchanga yurina kuwa juma. Sewa. Abantu abo twalo buvunanyizibwa tugende ko marwaliro tulambule ku bantu bwe batu nimu kya bantu ba mujjana usa sallama ya gama nti man aada maridan au zara akhalla mundu singa lambulo mulwadde au zara akhallahu filla obana lambula just muntu mukwano go muganda wo kulwa Allah jalla jalal tayina na bulwadde bonna kumulambula ko bulambu maji situaga abageni Hava genyi botu hava vako. Seka tuwa chaliba genyi. Mbela ambi COVID. Kwa omu genyo mwumanyi? Omu genyo mwumanyi? Nda se. Omu genyi ya janga tagambi ba jako nti nzija. Mwishitage? Nina kuingangamu. Nasoka kuntegeza. Elabu janga totegeze za. Mpise kuhisi wamu wakao tebe ila ya bagenyi. Allah. Mwishitage? Nese. Kati omu genyi saa wazino. Inakubanga ati walazeno uruna kurukula chi. Dojira ko nti kumande nzija ni baga akumande tujja kubawo togwa bugwe jangu kulwa kubiri nenga bajja kubawo ni yero naye abagenyiruri ngo mugenyo mwekangira ngakoze echi ngatoshe chokka wakati mumbere yo jolimu nga joyino mulagira mu mukwano Allah joyino mulamigira mu mushi omukwano echa mugenyo ri yajja nabi sallama abagama nti bana yanya atwaro mugenyo kubanga mugenyo batokoze echi Oba tubimanyi kize ngabu oli eyembera joli mu atuna chiwetegese ogumikirize ngo ino mfaliso gumu omugenya atuse chiro ogamu chana tifetuja kusola liku ku kapeti omugenyi guno mfalisa okoleshi naye wono mukwetege kandi omugenya jja mwezi guli ojja kwetegeka kati tubera we kiramu ya mugenyi naye kiramu yo mugenyi wano mumbera yinyini jokola chi joli mu sebo kuchala te kuchya kola chi naye kale bya marwali jo byo tugiende Tugende ko marwaliro tulambula abantu byawo ne jabana tubatwalire yo ku buntu obulabo obedduwa kale gendo basabire ku dduwa choka chokecho kumikubulade obaruma basabire ku basabire ku dduwa Allah balekendereza ninga abalwadde bonna abanyigirizibwe yo tusaba okitiba Allah jalla jalaluhu abirenga basusa atemba gumya ne basanyusa nti obulumi obwe mulimu kyemwetaaga kiri ekintu kimu kugumiinkiriza nakaka santi kivudde wani wa Allah jalla jalaluhu amazambi ga mwinga genda kusanguka Allah na bisasa lama ya ganti muslimu tayinza funa buzibu bonna yogere bintu bingi nesi jja kubyogera ya ganti ebintu byonna bene ebisisinka no muslimu nga bibi tebisobola kumusinka na yasembye ekigambo ekigamba nti hatta shaukata yushakuha Allahu akbar okutusa ne ligwe lifu mito muchi omusilamu wadde ofuruma wakagwa nikakola chi baba asudde okapinike gali bano makanika nikakola chi machupa chupa oba akachupa nikageza nikayingira mu kigere echo illa kafara Allahu biha min khataaya boka ako kafumise muchi musilamu tavira mwao sheka Yàkub akagwa ako kuchigere kokka wonawe kimufumise Nze Sulaimani nine chiduka change pichi tufumise mugondisi Kafara Allahu biha min khataaya akobobulumi obu Allah sinzira ko nakusonywa Allah echo yayogera kisemba yo kuba kitono Allah nebuliko gwe bulicho olaba no nehamu just hamu tukuba na chimwera likiriza kino chikoze ntia mchala agenda kuzala na ye sente zijewa chochoka okutawa anoko kwabera nga anonya aka sente atwalo mchala eye nakujayitamu kafara Allahu biha min khataaya nabwechityo abalwadde tongere ku bera ku subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah nafabalamu tugende tulambule ku bantu abo tongere okwebaza allah jalla jalaluhu kuzina bali marwali yobe ba abalabi abalwadde abo kitu nzo bala milayo nti te baba malamu manyi
Magumia, mwini wata wala kumurwade, na wala kumurwade, kansa amuruma, wali wa mchajuzi kwa wadiba ngamba. Allah mgeese zambe bene, bali sarako. Wa kansa, wana Allah atase wadde, vivi nyo, nyo, saba Allah vitutase. Allahumma. Nembata wani wafili wa zukuru wafili. Allahumma. Naba kilizabu na. Amen. Aba wadda Allah basozi. Allahumma. Neesebo, okumano, haba ntua wala kumurwade hako. Na mnyonyo na gani, haa. Kebali sazeke, yo. Nijajia anguwa tuwewa mkona, tiyaweza wiki sezi. Kibari jeko. Obulunji bwe nyinyi obwo. Amakulu abali kubalwadde bagezeko kogerebirwa debiwe ebigambe ebiwe suubi ebyabaki. Aha. Obulunji bwe nyinyi we negoni wange ne mtu wange bwe yayina ne Allah yamushosha. Obirengo omugumya ne sebyo tugundi ba kati wali omwana oseka Yàkub manyi bulungi tahfizo ije twali buddo Allah yamujulla. Na ye omwana oyo yagire linyo litandika ekibuno lizimwa ne guzimbira ddala. Allah msasi, yali achali muwala mto. Na ye, abambu ya nkonga abambu gamba. Na abasawo benyini, abasawo nange banna. Abasawo bakadde wa fabatu janja ba. Ibanna nge, nade abasawo basilamu. Mtu janja yu bulunji. Mtu janja yu bulunji. Mtu feko, mugambo bulunji obo. Allah. Mugambo bulunji obo. Kugamba, atuwe mkwe isabu bi. Omuntu, bagi ya ni wagambo omwana, nchechitofe daga yu kujanja ba ye kangaliwe deyo. Tetucha ina solution, indala yu na. Omwana amaine gamugwamu tachayagala wadde kibamuwa tachayagala Allah mpaka yamujulla kati twegendereze bidini lebi tubetukola ebigambo byetwogera naddanga tulina abalwadde bafaabo tubazze tubagire mpola mpola insha Allah tabaraka ebigambo byetubyogedde sabina connection na unakula encho lejuma mukwetegekere juma twetegeke ate encha mujibe tukole nnyo tugende tulambule ku balwadde insha Allah kibere mirimo jina ateke bakumezani ye mirimo jeffe subhanakallahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.